awo oyagala okutuuka osobola ddala okutuukawo, naye obuzibu bulyo ky'olina okukola si kyokola. Naye singa onookola ky'olina okukola ojja kutuukawo. Ebiseera ebisinga tulabye abantu badde balina we bali, naye obuzibu buli bumu. Tulina ebintu ebi mu bulamu bwaffe tetwagala bifaako. Omukisa ne Mwoyo Mutuukirivu ebyo bitulemye okufaako ennyo, naye singa onoobifaako ogenda kutuuka w'olina okutuuka. Gwe nange tulwane okulaba nti twekwata ebintu ebyo byombi bibiri, Mwoyo Mutuukirivu n'omukisa, ogenda kulaba ng'otuuka w'olina okutuuka. Naye bw'onooba tobyekutte ogenda kulaba obuzibu bunene nnyo okutuuka w'oyagala okutuuka. Abasinga twagadde obufumbo, naye olw'okuba tetusaba mukisa gwa bufumbo, bufuuse ekizibu, n'abulimu bakaaba. Naffe abaagala okubutuukamu tetulina we tutuuka. Buli omu agamba buli omu muyaaye. Kati awo kye weetaaga kimu, saba omukisa olwaleero. Saba Mwoyo Mutuukirivu akujjule, ojja kwawula ekituufu ku kikyamu. Bw'onooba ne Mwoyo Mutuukirivu ojja kuba olina byonna. Bw'onooba n'omukisa ogenda kuba olina byonna. Kati kye weetaaga kimu, ba n'omukisa ne Mwoyo Mutuukirivu. Ogenda kulaba ebirungi bya Katonda. Ogenda kulaba ng'Omukama ekisa kye kikulukuta buli kaseera, nga kyeyongera mu bulamu bwo, nga kikulukuta mu ggwe, ng'Omukama ayongera okusisinkana obulamu bwo. Togayaala mu kaseera kano, weekwate Mwoyo Mutuukirivu, ukoola emikisa, ogenda kulaba ebirungi byonna mu bulamu bwo. Omukama akumpeere nnyo omukisa, ate akujjuze Mwoyo Mutuukirivu akufuula omuwanguzi. Ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina.